It is the final channel. Be in the know. Ngolunaku olwalero amayoge tusose nago ga katambi akatambi akobusegu akatambi kana akalimu weweta weweta ninga mbona ya wana waline ugambo wenda sebo sebo osumuro kula makana nga kakampasa nenga sebo weweta nga weweta koli atewe na weweta nja kuri ingireri oyo nonga ani teri mulala omukulu fiki famaika akatambika no kaso kane kafulumanga sampling ekifana nyine kijja ne kiraba ne ngamba ne bamuza ne ngamba fiki mukwano gwange tayinza kubanga yeye naye mukatambika no obawuliranga bogera ekisinga okubeera eke tabu edoboze erimu ne fana na emu ya muyimbi ngatalina makeup omuyimbi oyo afana nyemu sigamba anti yeye mumpulirize bulungi afana nyemu twende tupate afana nyemu tugende kupate afana nyemu omuyimbi ayimba tugende kupate era bangi bambuza ono eka tugende kupate oba twende tupate kozo wai oyo mumanyinga weweta sijja kwetagisamu okufuna mukufiki famaika atunyonyole dala ani oyo gwe yali aweweta atenga ya musaba ngate wakwata video awone bagamba nedda nedda kana katambisika abusegu eno video ya luyimba konze okay luyimba kiruno lulimu okuwewete bere naye tomanya esobola okuberanga sini ya video mujukira fiki famaika we yakolaka akantu ne Lydia Jasmine nga musitula atya mabina era ne tugamba na Lydia Jasmine storage kyagenda okugwa nga luyimba Lydia Jasmine ne fiki famaika na era katambika atambulanga kalaga waliwe yakakute so esawa yonna ono wana wa muyimbi tugende kupate oluyimba lusobola okujja oluyimba lusobola okujja ne tumanya omanyi fiki akola nye ebintu by'abazungu tomanya ayinza okuba yabadde mu bintu by'abazungu kye tutasuubira ku mulundi guno mbusi yenze ate noona atiisa tiisa sebo akatambika tekalamba kagweyo woba okalina oba nnyabo kubanga wasooka kuta kifaananyi kati n'otaako ako kakiriipu naye ndowooza kasukka waawo tebayinza kubanga bakwatiridde sekendi ziweziti entono weziti nedda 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 akatambi kate konna tukakase lwali luyimba lwa vidiyo yali vidiyo ya luyimba mbu luyimba lwa vidiyo omanye ebintu byagundi bino ebyokubeera nga bya buseegu bibuzaabuza bikwogeza n'ebirimi kumana inengeri jawe wese nange nempungirako ngoli amugamba wewe tanenga banai ani ali eyo owoku wewe ani ali eyo ata wewe tangako oba yagala okuwewe twa zombadi kila wadi kizi wano kufaino chano nungamba sevo nze njagala okuwewe twa nekusindikira omuntu sinze mubadde mumanyinze ngendo wewe ta sirina mikono jiwewe ta nakulira ku kidima engalo zange zonna zajjula amabavu tezisobola kuweweta maybe eza kakalamu zisobola naye zange tezisobola kuweweta bulungi nja kusindikira omuntu akuweweta timanyi bali bagamba naye lwaki gwe njagala engalo ezikalabula wobo yagala ezikalabula wendi fiku wamaika kyetutasuubira mbu ono si yenze John Black mwabiraba afuluma nti atono waliyo John Black omusoga ate n'oli musoga atono John Black nabanoonyeza ku butambi obwo bwa John Black era ne tuzuula nti John Black omu yalina enkovu ng'omulala talina John Black yennyini ne management ye nekwatagana ne balooya ebintu ebyo ne babimala mu ngeri eyo eyali yeefudde ye ng'akasuka embi ne tumumanya n'akabakaaba awo n'agamba muleeta DNA muleta DNA ku video yo tulabe tukamba nayo kujja ko kusiriwa zensi tujja kweta aga DNA mu katambi kano omuntu mutegedde omulala babusa busa abantu bagamba tabatu gende kupate nga bali bakola luyimba nema luyimba oro luwewe fiki famaika wembate mwali mukola luyimba musobolo lukola gwene munno weweta naye weweta fiki famaika yabiyimbako dda ne Super Easy Diana
tiwewe ta tutetutetutetu wewe te babi imba dane musokolo luimbo lulamba nga baluita wewe ta so gowe nambuza katambi kafiki famaika kufadjo mumbuze chifana nchino ka video kako mukalabye sana vya chisuka kao maybe atisa tiso kutaka lamba wandi tuyambe nota mangunga totisa tisiza netumanyira dalanti dala omukulu yali akola luimba oba yali aweweta ainenge jagambi we nawe weta ateri nja kuyingi ngamba banayi umwene yali agala yingira wa twa weweta ateri na yingira bindu bizibu nyo byebyo omulundi guno butambi sanyi gono mukambalaika yafudde ko buzibu obutambi butambudde nyo mujukira akomukozi wa TV yatene yono weekend samula bechi confirming anti akatambi ako kalabika kali kaki samula bako ku TV kuba nateka ko mulabe ko bwazina bagambe ngeri janyole chiwato samula ba naye ngati nakatambi nyezo kuba sakiriza mbu yeye naye ngeri jatajja ku TV anenda final channel najima interview tugambo waye tomanya anyezo kuba yeye oba inzo kubanga si yeye ngati yagala bwagazi bintu kugenda maso nasirika e Uganda checho chenagamba gwo okole gulire osabirira mulala nateka weririe kati fik famaika ya trendinga kabura ya wedde e kabura ya wedde rasa yagwa omwaka tutambulirawo tujja kola yo top 10 yo butambi wado gambot e kati ne kamiri na ye yafunye Range Rover na kola atya nafukamirawo ne mumuwamu kati ndoza muchivuddeko kati ebiriko birala nnyo checho chebaita Uganda biva byamangu kati fiki bamugumu fiki naye wajja kuba yakutasa tekewe gulire kakalamo linaye gulire eh toyakala kuteka okko gulire sebo oleme kutokola gulire eh ate Bokati TV olinaye gulire Oso wolo tutela we gulire kubaka chetu bade tulaba mu Uganda amaulire gadja mangu rwasa yajja ne tukubarwasa ne tukubarwase gulire ne ligenda tuba tuchali awo muwala wa NBS TV najja na tukuba mwao weekend nage gagwa ko mangu hiti ya Uganda mara wiki 2 kirene nyo mwezi mulambo bi mwana omwana yakuba twende topate ne tugamba atekezo ya yindi echi ne kati tuchali ulira kadolaba Zinyobela wa mpo mkade wangengaa tano wachikubi. Omuchu usize gulile. Techi, Ngangamba nji mkuo otambule, ngoliwe ele paka kusite square. Ntambula, tolo uza mawile gangu wa banga chini, unakurumu. Ngababi vude koda. Oro. Ne wakatelika ni kakulashi. Na waka sini kati yako mba. Oro. Kwa chikamuji yako chisi. Oro wewe simba wo. Ngane simba wo wa. Toli nacho ya gaza kukule mbeda ba. Atenga no watokoze gulile. Toso wala kumala luna kulumuno kula bukadata. No mwa kakugana. Mutufu wero lina milioni zata aneyo. Ngo ya galo kole gulide. Nse sikenda kola gulide. Bokati TV njamu kutusa koka state makabili. Kwa si manji diri jengenda kutula. Erasa tuga kumala. Kati vikuwa maikaba mugumu. Totugamba anti si yegwe. Yegwe. No mwana tuende tupate. No tugende kupate. Abantu bamusoze mu bagamba yeye si yeye mbu yeye ngatali na makeup lye dobozi lye kagamba bili awe buzabuza tujja naye kumunonya tulabo dala yeye video ya luyimba katambika busegu abananga president Joya yogedde twade tumanyage na kugule ndongo abana tebachi agenda mu studio ebachi ayiya ebisigaddewo byakwe kubamirawo we batyombola mpola butambiwe oba butambula anyway Nyongela kujukiza nda mawali gano kakutusi wako Dreamline Pictures 256 baka furuwa kube vifana nyi. Wamu ne Home Connect Properties Uganda Limited. Home Connect wakolachi. Beba no baka furuwa barrio estate. Oyagala poloti. Oyagala farmlandi. Oyagala design ya nyumba. Oyagala nyumba. Ewe doku zimbanga. Ogula bigule. Ewebio na Home Connect. Eba na vyo. Genda kuwedi offices zawe. Kampala Road Mabirizi Level 7. Gojo kusanga Home Connect Uganda Limited. Erawa mune nasa na kumastowa Opportunity Bank Building Level 2. Home Connect ya oweri. Na wo. Yogera nabo. Wovere bweru.
oba wano nga naye tosobodde genda tumayo omuntu wakusimire kasita kusimira otandika na kusasulako kitundu kwekyo kyosimye oba tolina sente zimala iyo sasulako ekitundu n'omalayo bwotyo mpola mpola wobuli nezimala ettaka lyabwe lyakyapa ng'osasula nga n'ekyo kiggwa ng'okola ekiddako omala oggula ettaka ng'ate obakwasa okukubira dizayini y'ennyumba oba pulaani oba n'okuzimba obikwasa home connect kiba kijja kuggwa. It is the final channel. Be in the know. We out for now.